Aha, it's set another edition of Sana Media. Twabagamba ffe tetushootinga nnyo, tushootinga nga ekintu kya nsonga. Olunaku olwaleero nina omugenyi gwe mbaleetedde agenda beera atweyanjulira, atubuulire buzibu ki bw'alina, lwaki asazeewo okujja, na biki byawulira byayagala okubeera nga ategeeza eggwanga. Ssebo gyebaleko. Kale naawe gyebaleko. Amannya. Amannya go sigeekakasa bulungi lwa nsonga nafuna ga bujjajja naye osobola okumpita Sharif. Ga bujjajja otegeeza ki? Wangi? Ag'obujjajja otegeeza ki? Anti kati muzeeyi wange teyampa linnya. Anti ag'obujjajja jjajja era yagaba amannya. Jjajja wange yampa erinnya era lyentambuliddeko ebbanga lyonna. Kati gwe eri obujjajja otegeeza ki? Ku sayidi ya maama, ku sayidi ya taata? Ku sayidi ya maama. Kuba kati taata wange namumiitinga nga nkuze era nga nina mulundi gumu kaŋŋambe. So amannya ggwe? Sharif. Sharif ani eddala? Okuggyako osobola okumpita Sharif oba ne nickname Navy Grey. Navy Grey? Tolina linnya lya kika? Mu primary P7 senior 1 senior 2 wateekangako ki? Nakozesanga lya jjajja wange. Erya jjajja wange limu then n'eryo Sharif kuba Sharif maama ye yalimpa. Then nga tugattako erya jjajja abaana ba jjajja bakozesa linnya limu. Yes. So yegwe Sharif anyway tetugenda gendayo eyo. Sharif bakuzaalawo? Nze banzaala eyo mu district y'e Mayuge eyo biri side eyo wala nno. Naye nkulidde muneeno mu kibuga. Nkulidde Kampala ku streets. Sharif Mayuge eyo gy'ogamba ye wa maama, ye wa taata, ye wa jjajja oba naye wakeera ku makya n'olaba nga gy'obeera? It's a wrong story naye. Taata wange omuyimbi gwe bayita Chaga. Omanye ewaffe bamuyita Jangweno maama ewaka mu famire yonna. Ke kayimba ke yakuba? Bamuyita Jangweno maama? Ewaka. Era nze ne woba otuuse ewaka n'obuuza Sharif bakugamba ono mutabani wa Jangweno maama ne wa bajjajja wange. So bwe batyo bwe bamuyita. So kati nze eyo gye banzaala eyo ku nnyanja nga weggambye. Lwaki oli wano? Tugende straight tulabe. So lwaki oli wano? Kubeera n'ensonga ya muzeeyi wange oyo Mr. Chaga. So kati ekintu kyali bwe kiti kuba story empanvu naye nsuubira tugenda salakoko olw'obudde. Taata wange oyo yajja eyo okuyimba ewaffe eyo ku nnyanja gye gambye. Kati olwajja okuyimba nga omanyi maama wange yali akyali muwala ne basinkana nga be bawala abaliko ku kyalo. Ate sereebwa ze alabye omuwala byekwanye kozi nali mu saaliwo nze. Nti nno banyumiza binyumize we baamala opafominga n'abeera naye ku makya n'akeera ne bayitamu nga omanya abayimbi. Olwagenda ng'amulekedde namba gye yamulekera eyo mami wange yakeera ku makya ogikubako nga tebeerangako ate nga tannamanya nako nti naali lubuto naye nga onookubira omuntu gwe babadde naye. Yes. N'agikubako nga teriiko. Okuva ku olwo teyawulizaako muzeeyi wange. Nsuubira n'abyesonyiwa. Yagenda okumanya nga wayiseewo like oba nga myezi 2 nti naali lubuto ate nga ye muntu gwe yasembayo obbeera naye. Yes. Kati okuva ku olwo paka kati taddangamu muwuliza? Kati nga wegambye story empanvu nze we banzaala kuba natandika otegeera nga nali staboni nga nina emyaka 10 nga n'ebiri awo nga mami wange yafuna omusajja omulala ewaka jjawo n'agenda naye nga yavaawo we tubeera awo nga bbawe ate yamutwala ku kizinga ekirala eyo. So kati nga ennyimba za muzeeyi emabega awo kirabika kankiyite hitmaker kuba ennyimba ze nga yes we tukuze tuziwulira nga nze nkuze nziwulira ewaka kuba ennyimba ze zonna we ziri zaaliwo actually.
kati nga abaana baŋŋamba oyo ye taatawo, nga ne jjajja we mubuuza agamba oyo ye taatawo. Kati nga newe muba muzannya awo abaana baŋŋamba genda ewammwe, ng'ekyo ekintu kinnuma. Kati wande natabukira jjajja wange ne mugaana naye omanyi jjajja njagala genda wa taata wange. Jjajja n'aŋŋamba nti nno linda mami wo lwalijja wano agenda kukola ki? Kutwala ewa taatawo. Kati ye maama olwamala okukuzaala bw'ati n'akulekera jjajja. Teyandekera jjajja nga omanyi naawe kati omuntu yali alina ofuna omusajja omulala kuba oli tebeewasa. Naye nze baŋŋamba mbu we yanzaala yafuna omusajja ng'alina emyaka nga nina emyaka 8 awo. Sebbanga lina maama we yabeerangawo. Yes, ng'abeera wa jjajja kuba kati ebyokusoma yali abivuddeko awo. Kati ne manja jjajja ne mugaa njagala laba muzeeyi wange, n'aŋŋamba mami wa najja agenda kutwalayo. Kati wande mami najja ne mubuuza mami naye taata wange yaani, n'aŋŋamba taata wo ye Kyaga, ne mugaa njagala mulabako. N'aŋŋamba ebya Kyaga nga biwanvu, oli omuyimbi alabika. Nange kennyini okuva lwe nafuna olubuto lwo simulabangako. Kyankuba wala nkugaye nali staboni nnyo. Mami n'agenda n'ensirika. Kati ekintu ekyanyiiza kyali kimu, lwali lunaku lumu n'ennwana. Nga tetunnatuukayo eyo. Wano eno mu myaka 10, myaka 7, myaka 8 paka 14 ogamba wategeerera awo. 8 awo. Nga ani asasula school fees, wali osoma oba walinga waka? Era ni yali asasula fees? Jjajja wange omusajja yali asasula fees. Kuba maama eri gye yali abeera nze nali ndwawo okwogera naye ng'ebya fees sibimanyi, naye nga nze we mba ngenda ku ssomero in case nga baŋŋambye sente ŋŋamba jjajja n'ampa sente n'enzitwala. Yes. Wadde ogamba ekyasinga okukola obubi? Kati ekyasinga okunnuma lwali lunaku lumu n'ennwana n'omwana we waka. We twalwana n'aŋŋamba vaano genda ewammwe. Awo nga nkuzeekuzeemu ninanga 13 awo. Ekintu ekyo kyannuma nnyo. Nakeera bukeezi n'ensaba jjajja essimu n'enkubira maama essimu ne mugaa njagala kujja gy'oli. N'aŋŋamba ngenda kukima. Kye nakola nagera ne mbuuza, omanyi ku nnyanja waliwo gano amaato agatwala abantu. Ne mbuuza ekirungi nga nkopi nze namba ye. Ne nninya ne mutuukako. Olwamutuukako n'aŋŋamba ozze otya biki n'akuba ewa jjajja essimu n'abagaawo n'ali eri. Kati ekyammalamu amaanyi nagenda otuuka eri ewa bbaawe gw'ayina nga bebaka mu kazigo kamu, ate yazaalayo abaana 2. Ndaba nkuzeekuzeemu erisinga oluumu nendaba nga bimpisa bubi. Ne mubuuza naye maama taata wange aliwa? Yaŋŋamba kimu taatawo gwe wonookula ogenda kukola ki? Ogenda mulaba, kubanga n'abantu bangi bakuze nga tebalaba bataata baabwe. Kyannuma nabeerayo ebbanga nenfuna lwali lunaku lumu nga bagenze mu nnimiro. Omusajja oli nga ndaga ekibeera nga tanjagala biki ate nange nga ndaba nswalamuko kubanga twebaka wano beebaka wali ku kitanda, nze neebaka wansi nga waliwo byempulira ebitampisa bulungi. Wande nakwata bukwasi sente zaali 1,800 nenninya nentuuka awo bayitawo musita nenninya moloka ezindeeta e Kampala ngenda kunoonya taata wange. Kubanze ne mukono oba wanali sibimanyi, naye nga mpulira abatakisi bayimba mukono wange mbitegeerera omwo nga ndi mu takisi. Kati in short twatuuka awo ekireka ne bayimba ab'ekireka ne bavaamu, Nakawa ne bavaamu, ne tutuuka awo ku yaadi nga tusigaddemu abantu aba 2 ne bavaamu n'ensigalamu nzekka. Kati owa takisi n'ambuuza naye yange olagawa? Ne mugaa ngenda Kampala, nno nga nze simanyi nti Kampala tutuuse. N'aŋŋamba Kampala sayidi ki? Konze Kampala. N'aŋŋamba ewaani? Ewa taata wange ani? Kyaga. Yaseka busese. N'aŋŋamba Kyaga ky'ono omuyimbi ne mugamba ye. N'aŋŋamba ogenda musanga. Konze simanyi oyina namba esigirina.
bandeeta awo bayitawo ku church house awo waliwo ababoda era bwe baba balaba programu eno basobola okunjulira abatakisi ne baŋŋamba ffe tukuteese wano naye obeera mugezi ddayo ewaka kuba abayimbi tebalabika. Nenyimirira awo nayimirira twatuuka saawa zaalinga 11:15 zigenda 12. Nayimirira awo kuva ku saawa 11:15 mpaka 12:12. Ababoda ne bambuuza naye gwe yange olagawa? Ne mbagange nzize kunoonya taata wange. Ne baŋŋamba ajja wano eno ko nze nedda simanyi waali. Ne bambuuza bamuyitaani ko nze Kyaga. Baaseka busesi. Era nabo baŋŋamba kimuddayo ewaka. Mwaka ki ogwo? Sigujjukira naye nga awo nali mpezeza emyaka 15. Kati najjukira nali nzibye sente za maama 1,800 bandeese Kampala nsigaza 10 eza siina wengenda. Nakkirira awo nakasero katala awo waliwo omukyala yali afumba akatogo awo bambi oba takyaliwo oba yafa simanyi. Ezebbiri ze nali nnina nenziryamu akatogo olwo nno aso zitandiisa awo. Obudde bwaziba nze nga simanyi nti n'abaana beebaka ku streets. Nendaba abaana nga bayingira mu buveera abamu beebase kuli eri nange kye nakola ne mbajoyininga nennyingira. Kati ekyasinga okumalamu amaanyi ate amalala nalina bbaaga n'engatto. Omanyi okuzuukuka saa 9 nga bbaaga sigiraba n'engatto mu bigere teziriimu. Oh my God. Mwalimu ki mu bbaaga? Mwalimu biki mu bbaaga? Era n'engatto endala. Ate awo ne ŋŋamba kati wali akaana akaali kandinaanye ne nkazuukusa ne nkabuuza ani gw'olabye kaggyewo engatto zange? Yambuuza kimu oli mupya? Ko nze ndi mupya. Naŋŋamba ezo bazitutte. Nambuuzwa kati ogwo naawe odduse ewaka? Ne muganze nedda nzize kunoonya taata wange. Naŋŋamba nambuuza yani? Ne mugaaye Kyaga. Ekyasinga okunumya omutwe nga buli muntu gwe mbuuza ekintu ekyaseka busesi. N'oli omwana yaseka. Naŋŋamba abayimbi omuyimbi ono omujja waggu bambi akaana ako bali bakayita Amuzo oba kaddawa simanyi. Twakeera ku makya ne kaŋŋamba okimanyi jangu tugende kuba nze nali musingako ko nga yali ng'alina emyaka nga 12. Nantwala awo ku Nasa nga bakeera ne bapanga ebibokisi ne bafuna ekyokulya n'akasente akatonotono. Sitole eyo buli lwenjinyumya mpulira nga njagala nakaaba. Twagenda ne tupanga bokisi nempanga bokisi naye waliwo omuvubuka bamuyita Arafa bambi yali awo oba akyaliwo simanyi nakumanya naye Arafa oba okyaliyo yenze yangawo gwe wali omanyi mutabani wa Kyaga. Yaŋŋamba yantuma ku dduuka nampe gwali mutwalo nange agenda ongulire gundi ne gundi. Mbutuufu yali amanyi ngenze nazo sigenda komawo. Agenda okulaba nga nkomyawo balansi nantunuulira nambuuza naye yanga ovaawa? Nga oli wanjawulo kuba n'abaana ba street. Ne mugamba ebyaddala nazze muno noonya taata wange. Naŋŋamba ani? Ne mugamba Kyaga. Naye era yaseka busesi. Naŋŋamba Kyaga ogenda musanga oyina namba ye? Konze siina. Nanga nze mmaze muno emyaka 5 naye n'okulaba kamiliyoni wano lutalo. Nanga naye mpulira nti naabeera Makindi eyo. Naye nga ne Makindi ejja ŋŋamba simanyiyo nze mmanya around awo we tuli. Naŋŋamba naye mugira mukolanga wano tomanyi oli mulaba. Ne ntandika okukola nsuubira yandaba nga sirina buzibu bwonna n'atandika okuntuma kyeyakola bambi. Kati olwo maama mu kyalo nga takunoonya ebyokusoma ng'obivuddeko awo? Ate ebyokusoma nakoma eri ewa jjajja. Mu kirasi ki? Nakoma mu P7 kuba kati sente zaali teziriiwo. Maama gw'odduseeko? Ate nagenda ogenda ewa maama nga n'okusoma maze like nga mwaka mulamba nga sisoma. Kati oyo muvubuka nampa ne ntandika okolawo nanga nayo kimanyi yanga ogenda tandika okujjawo bake muno mwe tupanga box omwo.
ntandika okwebaka awo n'aŋŋamba naye bagenda kusasulanga omwezi 6,000 ne kansuubire tobeera mubbi. Ne mbeerawo awo ne ntandika okukola. Kati bambi omuvubuka naye ate yali alina boosi we. Nali naakakolako haafu y'omwezi, oba ki ekyatuukawo oba yalaba ki oba baali baagala mugoba simanyi, nampita n'aŋŋamba yange okimanyi konza wano mbadde nkusaba ngenda kuwa zino ssente. Yasooka nambuuza ewammwe batuukirayo ssente mmeka? Ne mugamba tokoona ku kyawaka. Naŋŋa nedda yanga ddayo ewaka. Ne mugamba ebyaddala tokoona ku kyawaka, waliyo obuzibu? N'aŋŋamba ebyaddala mu butuufu boosi wange aŋŋambye muno takyayagalamu muntu kwebakamu, naye kankwate gino 40,000 ngikuwe oddeyo ewaka. Ate nalabira ddala nga nzize mu struggle eri gye nasookeramu nga naakatuuka, kuba obulamu bwali butandiise okukyuka gye ndi. Sajja nampa 40,000 nenkwata ekkubo nentambula nga nina ssente mu nsawo, naye natambula okuva awo mpaka ku yaadi nga ntambuza bigere. Nentuuka awo mutima ne guŋŋamba linnyoddeyo, ogumu nedda, watwala ssente za maama. Genda ewa jjajja, nedda, ewa jjajja abaana bampisa bubi. Nembirowooza nentambuza ebigere era okuva ku yaadi mpaka Kireka. Nensanga awo omuvubuka ng'asiika capati. Ne mubuuza ne mugamba akakomando kammeka? Nange aka 1000. Nentuula nendya ekikomando, nantunuulira ng'era omuntu ali sitaaka w'omulaba. Nambuuza kiki, waliwo obuzibu? Ne mugamba yeesi waliwo obuzibu. Nange kiki? Nagenda okuwulira ng'ayogera lulimi lw'ewaka eyo gye nakulira nga Musoga. Ne mugamba gye mbadde nkola bangobye, ate saamugamba bino ebya Kyaga. Nangamba nga kibi, oli wa saidi ki? Ne mubuulira ekyalo kyaffe ate nga biri nniya n'ekyabwe. Nangamba naye omanyi osiika capati olw'okwagala omulimu. Namugamba mmanyi naye nga sirina kye mmanyi. Kati nendyawo nangamba itsoke beera wano tugenda kukola kyonaafunangayo kyonna tubeerewo. Neŋŋamba amiina. Kati purobulemu eyajjira kumpa sottaŋŋaana eyo nga sigimanyi yadde, nengeera ayagala omulimu w'abeera. Yampa mbutuufu nakozesa amaanyi ge nakozesa. Gaye yalabirawo nga simanyi naye ng'alaba ekintu nkyagala. In short, olw'eggulo we lwatuuka ekiro, ne tugenda okwebaka. Nasanga mu nnyumba nga beebakamu abantu 4. Nze ndi wa 5. Ne tutandika okukola awo, ne ntandika obbeera naye. Era okuyisa mu bimpimpi nakolawo ebbanga ne liwera, nange ne nfuna omusajja omulala mpa omudaala ate awo okukolera. Omaze oyiga capati? Naziyiga bambi yanjigiriza. We nafuna oyo yampa awo okukolera, ne mpangisa n'akayumba ng'olwo obulamu butandiise okukola ki. Yalinga kuwa ssente mmeka? Ono omuvubuka gwe wasookerako wa capati? Erako yali ampa nusu 7 mu lunaku? Yes. Naye nga 7 ako ekiro tebakuwa sapa, bakuwa break ne lunch. Sapa tebagikuwa. Gwamanya. Kati we napangisa, kati jjukira ebyokunoonya taata omulimu ogwafa nasooka nembistopinga neŋŋamba it's okay. We napangisa kati kiri ekibanja taata neŋŋamba kati mmaze orentinga saa zino nfunamu akasente kange njagala noonya muzeeyi. Kati awo nentandika okuba like nga oba promotion zino ziba zizaawo Kireka biki. Ngendayo ne mbagamba bannaye njagala ku namba ya Kyaga nga baseka busesi, naye nafuna namba za muzeeyi wange nga 15 naye nga zonna ezibeerako nkwata mukazi, etaliiko lyaŋŋamba wrong number, emu nga teziriiko yadde. Kati namala ebbanga mu capati omwo neŋŋamba naye nedda. Waliwo omuvubuka gwe nali nguzanga ekikomando ng'akolera mu kikuubo eyo, bamuyita Rama. Naŋŋamba naye kiraba otya nga nkututte mu ngoye, engoye zirimu ssente
era mu kuyisa mu bimpimpi Rama yantwala awo mu kikuubo ne ntandika osuubula engoye zange. Awo wekyankwatira era nga ntandise ofunamu obusente ne ŋŋamba baŋŋamba Kyaga abeera Makindye, ŋŋenda Makindye. Natuuka e Makindye oba gwali mwaka ki? Ebiseera ebyo ng'era baŋŋamba maneja wa Good Life. Awo wonna nga maama tomuwuliza? Nga ntya n'okkubayo essimu nga saagala ne jjajja olwedde nga soogera naye nga beebuuza oba omwana yalagawa. Natuuka e Makindye okimanyi nti bangobera ku mulyango. Nga obagamba nti maneja wa Good Life n'ogenda n'ofuna contact etuuka nze nakwata awo boda ne mugamba ngenda ku Good Life e Makindye. We natuuka e Makindye we baŋŋamba nti ye Good Life nasanga wasikaali. Yaliwo eyo ngulujjukira nze nange oluzungu sirumanyi bulungi, manyimu bitonotono, nsuubira tetwakwatagana. Teyanzikiriza yingira munda. Nenvaayo nenkomawo ewaka. Nga ntegeddewo nentandika okola mu kikuubo awo, nentandika ofunamu akasente nga obimanyi. Naye nga kiri ekintu kinyumiriza, kinnuma mu mutima nga nsobola obeeramu ne1,500,000. Like nga Christmas etuuse mpulira njagala mpeeko maama wange, mpeeko oba taata wange ne weziba 50,000. Ng'era nze neegomba abantu abagenda oli nakugamba nti ŋŋenda mu kyalo waffe nga woyogera bw'otyo ne wobeera mukwano gwange sikulaga nti kinnumye naye nga munda kinnuma. Nabeerawo ebbanga ng'ekyo ekintu kinnuma nga noonyeza ebyaddala Kyagambuze mu kuyita mu in short Kyaga mu meetinze wano ng'alina ekivulu wano wakatikati. Lindako eryo nebbanga nga toyinayo muntu gw'osobola kugamba oba kale Chameleone alinayo ekivulu wano oba owulidde omukolo kuliko ba Good Life nga tosobola gendayo nonoonya ku Kyaga. Kati olaba abayimbi abo babeera n'ababakuuma. Kati gw'osobola okuva eno n'ogamba simanyi njagala kulaba Kyaga oba Chameleone ng'omulaba otya nga toyina appointment naye. For example, gwe kati oli muyimbi, nzize tommanyi, ngamba njagala kulaba Lilian ye maama wange anzaala, really basobola okunzikiriza? So kati nabeerawo ebbanga ng'ekyo ekintu kinnuma nenga naye nkoze ntya. Nalaba kinkutteko neŋŋenda ku TVM ne mbagamba mu butuufu kino ne kino kiri bwe kiti ne bwe kiti. Ate kyasinga okumalamu okuneewuunyisa, Gayo oyo yakubira mukulu Kyaga ku namba ze bampa, namba yayitamu era n'amukwata. Ku namba ziri 15 kwaliko emu Kyaga gye yakwata. Yes. Yagikwata ate nga nze nagikubirako omukazi ye yankwata n'aŋŋamba Kyaga wano taliiwo. Naye oli yamukubira n'akwata n'amugamba nno wano waliwo omwana wo. Kuba oyo owa TV namugamba muzeeyi waaba akutte essimu saagala muteeka mu mawulire, mumpe njogere naye munnyonnyole. Olwamukubira n'agamba oyo Gayi n'aŋŋamba bw'atyo sorry nti omukazi agambye nti no kiri bwe kityo n'agala tuteekeyo. Ne tukola nsuubira yalaba puroguramu eyo Gayi nga mpadde namba ye, nze nange neŋŋenda ewaka ne musindikira message nga namba kweri. Ne mugamba ndi mwanawo biki nambuuza amanya ne mugamba. Ne mbimugamba byonna n'agamba okay. Olwalaba puroguramu eyo suubira nankubira essimu n'aŋŋamba nali ndina waka ntudde. Enamba wagirekeramu n'amawulire oli ye yagimuwa oba mwali mwogera? Ku namba 15 ezo kiringa gwe onansonyiwa siri Muganda, sikulidde mu Buganda. Kiringa gwe nga nzize wano tuli mukola interview nga we nkugambye nti Kyaga taata wange, gwe n'oŋŋamba nina namba ya Kyaga leka mukubire, naye nga ngenda okebera ku zino ze nninanga eyo gy'olina mweri. Yes, bwe kityo bwe kyali. Omusindikirako message nga tonnagenda mu bannamawulire bali?
ebiseera ebyo nali sirina simu ya WhatsApp nga nina mapeesa. Jjukira emabega awo simu za WhatsApp zaali za bbeeyi mukko, nga sigiina nina mapeesa. Omaze okola interview akubidde? Ankubira aŋŋamba baŋŋambye nti nno gw'oli mwana wange. Yagamba hello konzeero, naŋŋamba baŋŋambye nti nno oli mwana wange. Ne mugamba tebakugambye wabula ndi mwana wo. Naŋŋamba kati jangu wano ku poliisi, ni wano n'abasirikale, jangu konze yaawa. Naŋŋamba eya Jinja Road. Nalina mu nniigiina zange ne nkwata booda n'engirinnya. Nali sikoze ku olwo olunaku nga kiri ekya taata kinnuma, mpulira kinnuma. Ne ntuukawo ku poliisi ne mukubira, naŋŋamba nvuddewo ndi wano ku katikati. Mweyo period shoye mwe yali yaliyo. Ne ntuukawo namusanga baaliwo abavubuka babiri naye kennyini. Yani nayimirira awo, natuuka waali nantunuulira. Nenyimirira awo almost dakiika nga 3 nga teri muntu anyeze kigambo. Omaze omweyanjulira? Anti ntuuse ali ku simu, yayogera ku simu dakiika ngaaga. Kati gaye yali awo omu naŋŋamba omanyi, jangu otuule waneeno. Olwamala okwogera ku simu naŋŋamba gwe mwana wange. Ne mugaasebo leka kuŋŋamba nti gwe mwana wange, wabula ndi mwana wo. Oli omusajja n'amugamba omwana tomutwala bubi bw'oti, yandibanga mwana wo tomwogerera bubi. Nagakale it's okay. Sooka ompe namba ya maama wo. Nenkwata namba nengimuwa. N'amukubira n'amunnyonnyola, n'amujjukiza n'olunaku lwe yali naye ne date. Nagamba it's okay, tugenda kulaba ebyekivulu bimpuuba biki naye tugenda kulaba ekirungi mutabanyi wange mufunye. N'abayimbi balina akamanyiro. Siina na kye mwagalako nze Lilian, nina sente zange saazi ne zimbeezaawo ng'omuntu. Kuba nze najja muno nga siina kye nnyina naawe okwebaka. Ne kati olaba saazi no nsobola okutuuka wano wendi. Sirina kye mwagalako yadde. Kati olwava awo naŋŋamba okimanyi, naye nina ekintu ekinsesa. Naŋŋamba okimanyi, nsomera namba yo nkuwe transport. Ne mugamba ninamu sente zange ezindeese n'ezinzizaayo. Naŋŋamba nze leka nzikuwe. Ne mugamba namba ya WhatsApp eyo gye nkozesa ne ku mobile money. Sente ze yanteekerako sobola nazoogeramu. Zaali mmeka? Ayogera. Zaali sente mmeka? Nzigulamu na data. Osegedde. Ebyaddala zaali sente mmeka? Sajja leka muleke ate sita. Anagamba abatabanyi b'ennaku zino baaba bookya. Kati olwanteekerako sente saazigaana. Nange nasanyuka nnyo ne ŋŋamba taata wange ampadde ku sente n'eŋŋenda. Naye nga w'omanyaawo, by that time nalina milioni zaali 25 ku akaunti yange. Milioni 25? Weyajja mu Kampala nga tulina dde ekyo? Yes. Kati nga mpulira eŋŋamba awo simanyi sente, simanyi ez'ekivulu biki oba tukijjeyo nga oba ani abanja biki. Nenjagala omugamba nkuwe ku sente. Naye neŋŋamba omusajja tali kuneewa. Nenga leka nkuulinge, nenkwata booda yange nenzira ewaka. Kati nshoti nali awo ebyekivulu ne bigwa tekyali nayo bambi. Kyannuma nnyo ne ng'akale singa namuwaddeko. Namuko katono. Wanene wali ne taata nga mutudde mwogera, mwayogerera bbanga ki? Teyampa nnyo budde. Twalinga mu dakiika 10. Yaŋŋamba mutabani bw'atyo bw'ayogera simanyirwa ekivulu kimpuuba, naye oli mwana wange, nze nkulabye, you are my son. Yes, naye kandabe ekivulu kino leka kigwe, tujja kulaba. Ekirungi njogedde ne maama wo. We twakoma awo n'addamu kwogera ne munno oba ye driver oba kiki simanyi. Nze nenninya neŋŋenda nenga ekirungi akoze eki. Akutagambye oli mutabani wo. Yantegedde era navaawo ndi musanyufu nnyo. Kati aba interview ne bankubira amasimu.
nga mbagamba kimu kati taata wange mulabye interview njagala zaaki okubira ku taata wange essimu nga wayiseewo wiiki nga namba ekivulu kiwedde. Oh my god, nasooka musindikira message nga ndeka ku bluetick nenkuba essimu direct. Ekintu ekyasinga okunyiiza era nempulira nga mutuufu kinnuma mu mutima, gwe wemba nkunoonyeza ebbanga nenkulaba nfunye contact yo, gwe ngamba otya okimanyi Mutabanyi, genda ogambe mami wo anoonye TV zimuno ez'enjawulo zonna nga ajja noonya. Nga gwe wakoze ogende ku TV ez'enjawulo azigendeko ajje nga noonya, olwo nno tutuule twogere bulungi. Wallahi nawulira obusungu, ekintu ekyo kinnuma mpaka kati. Nandibadde sidda na mu kamera waneeno. Nawulira nga mpoto neŋŋamba omuntu nfunye namba yo nzize gy'oli njogera naawe, ate omuzadde ekyamulemesa bali abantu nebbawe gwe yafuna tamukkiriza olwawulira nti yali mu kaserebu, tamukkiriza na kujja eno. Oŋŋamba otya nti ate oli ajje mu mawulire akunoonye nga already I have your number. Nawulira nga nzigweddewo bannaye nembeera nga atalabanga ku taata wange. Oba olina ngeri gye wayogera naye etamusanyusa? Lwakuba simu yange nagwa mu byaye ne bagibba, naye wandibadde olaba message ne voice ze twakozesanga. Ate nze omuntu amaze ebbanga ng'anoonya taata wange mufunye, ndi mu kweyagala ate njogera naye mu ngeri obubi ntya. Nabeera awo neŋŋamba yi muzeeyi yalabi omanyi namusanga anywamukko, neŋŋamba akirabika oba yabadde anyweddemu, leka nziremu mukubire nga wayise after 3 days. Nemukubira nemugamba yanga naye mwana gwe lwaki towuli? Nakuba essimu nangamba hello konze taata, ne mwana gwe lwaki towulira? Nakugamba gamba mami wagende ku ZTV anoonye, siddamu kwogera naawe nga mami wo taze ku ZTV. Nanzijjako nambulokinga n'okumbulokinga okuva kwolwo. Yani ekintu ekyo kyannuma era mpaka kati newe nkyogerako kinnuma. Simanyi oba abazadde abalala bwe batyo bakola nga abaana baabwe babalabye, simanyi. Naye Mr. Kyaga ow'ekitiibwa Big Papa ly'erinnya lyakozesa saa zino. Simanyi, siri mukolima, naye ebintu by'ensi eno bikyuka kuba ndabye bakenzo bafunye bataata baabwe ab'enjawulo nga bakuze. Ndi musajja mukulu, nkuze saa zino neekolerera akasente kange nkafunamu. Saagala nfunenga sente. Big Papa ava eri agambe simanyi Mutabanyi wange biki kuba natuuka n'omugamba ne mugamba waba awakana kale asasuleko hafu ya DNA nange nsasuleko tugende ku DNA. So, wamusaba ne DNA n'agaana? Kuba yekennyini namulaba mu mawulire ng'agisaba n'agamba oyo wabeera tugende mu DNA waba nga si mwana wange agenda kunsasula sente. Ne mugamba asasuleko hafu nange nsasule tugende. Yakyogera nako simanyi DNA oba ebeera ya sente mmeka, naye nze nali neewaddeyo sasulako hafu naye hafu tugende. Big Papa teyakinyeganako we twamitinga, ebyo byonna teyabyogerako. So nina obulumi bw'amaanyi ku mutima bwe nnina biri taata wange bye yayogera, n'okubanga misinga taata wange ng'ate namulabako waali, mami wange tafaayo, gyali eyo ne bbaawe banyumirwa. Nga wegambye mbeeramu n'esente zange kati nembiraawo fonaawo njogera ne mami nemuwa ku sente ne jjajja amuwa ku sente, naye kinnuma simanyi baganda bange, simanyi kika kyange, simanyi ng'ovuddeko abaana ba muzeeyi wange bapositinga abo ku TikTok mbalaba, simanyi oba alina abaana bameka. Nze kyenjagala omanya kye kino, andaze mu famire nti ono mwana waffe, andaze baganda bange, jjajja wange. Kyemwagalako siina kirala kyemwagalako, kuba mpise mu mbeera enzibu ennyo okutuuka wano wendi tebyali byangu, naye olaba wendi wano eno kati ate musabe ki?
nti no njagala kuddayo ku ssomero nsobola okwetwala neneesomesa. Kuba nkola nina bizinensi yange. Kiche mwagala. Wagezaako okunoonya kuba baganda ba Kyaga baba maama wo bataata wo ab'eŋŋanda mwogere ku nsonga zino eno? Nenga my sister mbasanga wa kuba nkuganye n'Ekyaga mwennyini nga wegambye nti sirina gwe mmanyi n'ow'eŋŋanda kuba we nali mu mawulire nali mmanyi nti oba jjajja oba taata omulala agenda avaayo agambe ono omwana waffe katukole bwe tuti. Teri yavaayo. Naye nga nze ekinnuma kyekyo siina kirala. Mpulira misinga taata wange. Olowooza maama teyakolamuko ku nsobi n'akuwa taata atali taatawo? Kankubuulire kino ekintu. Olaba bwe tuba tutuuse wakaawe wa jjajja we nakuliraawo. Ne posita zino posita ezibeerako abayimbi zaabeerangamu omwo mu nnyumba naye oba ekyaliyo. Wagezaako okunoonya ku b'eŋŋanda ba Kyaga tule mu nsonga zino? Anti nagambye nga we nali mu mawulire teri yenna eyali avuddeyo nti nno oba muganda wa Kyaga oba biki. Kuba n'ekisooka ne wabeera simanyiiwo nakoma otegeera nti no manager aba Good Life abeera Makindi. Simanyi, sirina gwe nalabako yenna. Ate n'abajja okujjako oba oyina gw'omanyi osobola okumpa ku nnamba ye n'enjogerako nawe. Nze sirina muntu yenna eyali avuddeyo n'aŋŋamba nti muganda wa Kyaga kubanga ne anaasonyiwa omuyita Kyaga taata wange kubanga neewuwe gye yeebaka sikola ki simanyiyo nakoma otegeera nti no manager wa Good Life babeera Makindi kati simanyi saa zino wajja abeera. Singa mukola DNA nevaayo nga si ye taatawo, singa akkiriza DNA nevaayo nga si ye taatawo? Singa akkiriza DNA nevaayo nga si ye taata wange, aho omusango nguza ku maama wange, naye wabanga yateeseemu ssente simanyi oba DNA ebeera ya mmeka nsobola ozimuddiza. Naye ng'omusango nguza ku maama wange. Naye nange we tuba nga tukoze DNA nga kituufu ndi mutabanyiwe, okulaajana kuno kwendaajanidde ebbanga ne ntuuka oyita ne mawulire bye saayagala, simanyi oba agenda kukola atya. Kuba nze nina obukakafu mami wange yaŋŋamba teyabeerako na muntu mulala mu eyo period, ne wayitawo ebbanga lye yaŋŋamba yagenda okulaba ng'ali lubuto. Ye muntu gwe yasembayo beera naye. Yes, kiba kitegeeza nze ndi mutabanyiwe. Kati oyagala abantu abaliyo bakuyambe ki? Abamanyi Kyaga, oba ayinayo omukyala oba ayina abaana abakwenkana, oyagala bakuyambe ki? Yes, webale kumbuuza kibuuzo ekyo. Abantu abali eyo abamanyi Kyaga oba abasobola omutuukako ne boogerako naye ng'abawuliriza, kuba nze namutuukako n'enjogera naye teyampuliriza. Mbadde nsaba omuntu ali eyo asobole okunkonektingako kale amanyi muganda wa Kyaga yenna amunkonektingeko oba jjajja, at least mpiteko ku side ya jjajja njogereko naye. Singa Kyaga ajja n'atuula wano eno nga naawe oli wano eno, osobola mugamba ki saawa zino? Saa zino kyensobola omugamba kuba teyampa budde, ate nze ndi mukakafu mu mutima nti ye taata wange n'okusinziira ku bibadde gye nazaalibwa gye nkulidde ne maama wange kye yaŋŋamba. Musaba tugende ku DNA wenfuna chance n'abeerawo awo. DNA weevaayo nga ye taatawo naye nakkiriza nti ye taatawo n'akusaba omusonyiwe. Sisobola musonyiwa. Mbeerawo naye nga taata wange kuba ekinnuma nkugambye nti kinnuma muli mu mutima okubanga taata wange akimanyi gye ndi naye nga tanfaako n'ambulookinga n'okumbulookinga, mutabanyiwe nga namweyanjulira. Sisobola musonyiwa naye abeerawo nga taata wange kuba nze kyempulira njagala ne tukwatagana like taata wange naye nga mu mbeera gye mpiseemu eno.
ng'ovudde ku yeeri emabega nga sinnamulaba naye eno gye mpiseemu nga ndabye n'atuuka n'okumpisa mu mawulire muno kyesaayagala sisobola. Maama ye wamugezaako okwogera naye n'omugamba taata agambye jangu mu mawulire omunoonye era yakuddamu kyoba wamugamba? Ate already ye kennyini mami yaŋŋamba bawe musiraamu, musajja musiraamu, ye tayagala nnyo bintu ne bya TV tabyagala kuba kati already yagenda omufuna okumuwasa nga yanzaala. Ate n'omusajja nakugamba nagendayo nagambye nagendayo nandaga nga tanjagala kyekyasinga n'okunzirusaayo. Kati we yawulira nga mami bamukubidde essimu bamubuuza ku nsonga zange, byali birala nnyo n'ennamba baagikyusa nga byonna alwana nnyo kuba nti nze sifuna connection naye. So tabyagalira ddala era ne mami yaŋŋamba tayagala ajje mu mawulire. Kati ye mama osobola omukubirako essaawo zino tufuna sayidi ye ya story oba? Mami abikoowa kuba bwe nasemba okola naye yaŋŋamba already nayogera naye ne big papa taata wange n'amukubira essimu ne boogera n'amunnyonnyola naye kyamwewunyisa nnyo okubanga ŋŋambye ekigambo ekyo yamulabira ddala nga anansonyiwa taata wange oyo alabira ddala nga ayogedde ne bebi kuba kati omuntu wakunnyonnyola n'omubuuza mwaliwa biki ate gwe n'ogamba ajje mu mawulire okola otya? So naye kyamuyisaamuko bubi tasobola era yaŋŋamba n'ebyessimu ye yakivaako nga ye yaŋŋamba kimu mwana wange beerawo ofunamu ne sente zo saawa zino beerawo olaba omuntu afiirwa taata we n'atabeerawo osobola obbeerawo n'oguma kinnuma Lilian kinnuma. Tolowooza nko okutandikawo famire yo ggwe nga famire yiyo nga kyagwa omwesonyi buli kimu okyesonyiye? Butuufu waliwo ekintu ekituuka mu bulamu bwo n'olaba nze ekisinga okunnuma nkuze nga mbonaabona ntandise ofunamu ku busente mpulire misinga ekintu kiri for example kangereze ku lunaku oba lukulu nguze byengula ngenze nabyo nga sigenda wajjajja kuba nina mikwano gyange bangi. By the way nze nina mikwano nina abayimbi bakyali bange bangi nnyo. So osobola obbeera awo ng'agenze ne agenze waabwe apositinze ng'ali ne taata waawo. Kati for example famire y'Amayanja ogiraba bapositinga ali ne maama we taata waawo ebintu ebyo era vidiyo ezo nziscrollinga saagala ziraba kimpisa bubi eri mu mutima. Muyimbi ki nga tumaliriza gw'olaba nga kyali wa taatawo gw'oyita taatawo essaawa zino gwewandyagadde omumiitinga mwogere ku nsonga zino? Nina omuyimbi emabega awo yaŋŋambako nsuubira we yalaba weyandaba ku TV abeera sayidi eyo gye mbeera nyaŋŋamba yali mu Good Life bamuyita Zaga yayumbako ne Tulumaani naŋŋamba mukwano gwa taata wange ne tukwatagana actually ne mbeerako manager we nga muteekamu ku ssente muyambako bikyawe naŋŋamba naye gwe ogenda beera gundi kuba omulimu okoze ekintu ne taatawo kye yali akolanga yakwagalako kasente simanyi naŋŋamba ne taatawo bw'atyo bwe yakola yatandika bw'atyo nga bw'atyo bwaŋŋamba naye twayawukanamuko naye nga ayagala tuddukire ku level ya speed nnyo ng'ayagala ŋŋende tushutinge vidiyo tukole audio kuba namukolerako audio ne vidiyo naye nga omanya abo abayimbi abakikubako n'amala nakka ayagala ate nze muteeke ku level nange kennyini gyesiriiko. So ne twawukanira awo naye nga yaŋŋamba mukwano gwa taata wange era yalimu mu Good Life. Ekisemberayo ddala njagala mu bigambo nga 6 obubaka obusembayo eri taatawo. Sisobola mufukaamirira nze obubaka bwange obusembayo okusookera ddala ngenda bbuwa bayimbi mmwe
mutambulira nnyo mu bifo bya mirundi mingi, olumu around Kampala, olumu temubeera mu Kampala muneeno, naye mulina tuwa ze mugendako. Banaye mukozese protector okwewala ebintu nga bino. Kiyambako kuba mulabika mulina abaana bangi nnyo eyo mu byalo n'ewalala abatasobola vaayo nga nze we navuddeyo, kuba kati nze obukakafu mbulina, buli kimu weekiri, naye era sitiri omuzadde agamba ki tafaayo, kindaga nti agamba siri mutabanyiiwe, kuba sirina nti oba mwagalako ssente, ate newe mba njagala ssente sandinoonyeza Kyaga eryaki ne mbutuufu wonoonya omuntu gw'okolerako erinnya n'onoonya Kyaga, nandigambye Chameleone, kuba kino tekimuyisa bubi kuba actually kankireke, nandigambye Chameleone kuba Chameleone alina ssente ze nga ngamba mbala motoka ezo biki, ne kati Kyaga mugambe nti nno mwagalako kikale. Nkubuuzizaayo ekibuuzo nange nedda, kuba kati Big Papa sirina kye mwagalako, kuba nkugambye n'okugamba nti ekivvulu kyannuma nnyo okukijjayo, nali njagala muwa ne ku ssente ateeke mu kivvulu kyo, oba yali agenda zinziriza yamanyi. So kati sirina kye mwagalako, wabula mwagala nga taata wange andaga ekika kyange. Bayimbi mmwe mukozese obupiira, kintu kikulu nnyo. Awatali ekyo mugenda zaala abaana bangi ebbali, oba mubalina. Yensonga lwaki mubeera awo, oli ebizibu n'abeera ne kino n'abeera ne kiri, bamukoonya akoze atya, baana bammwe misaayi gyammwe giri eyo, babonaabona, naye nga mmwe muli eno mweyagala. So mukyuseemu enkola eyo. Singa watuukawo situation yemu bweti, taatawo Kyaga ali ku kitanda, for example bamugambye oba yeetaaga musaayi oba yeetaaga nsigo nga gw'olina ogimuwa, ensigo nazo bazigaba, mbuuza bazigaba nga njijjamu n'engimuwa, ate nze n'ensiga zaaki nsobola osigazaako emu? Ekyo ekibuuzo kikalubamu, naye nga oŋŋamba nti nkwate ensigo njiwa omuntu atani kale alina musaayi nga ku kitanda agambye nti bannaaye nzikiriza gwe mutabani wange, naye ng'ayagala musaayi, osobola omuwa abasawo kyaba bamusaba? Kyaga alina abaana abalala, alina abaana abalala abakulidde mu bulamu obulungi, kati lwaki ate aba agijja ku nze hasula waabwe? Bba tebamaakinga naye, nga nze amaakinga naye ebeeremye. Okuggyako nga mpadde ssente ngimuwa, wampa ssente zenjagala ngimuwa, kuba kati noonya ssente nkola nange njagala, osanga ntuukeko ku level ziri ez'abali eri. Osanga wenfuna ssente ayinza okudduka n'agamba mutabanyi wange nti baagala balina ssente, tolaba kenzo. Wampa ssente ngimuwa, naye we waba tewali ssente zenjagala, ekiddako oba okimanyi. Situation ya taatawo giyizeemu ki? Ngiyizeemu ebintu bingi, ate kimpadde ekyokuyiga kunze kennyini, kubanga wemba ngenze awantu okubeera mu nsonga y'omukwano eyo, nkozesa obupiira, kintu kikulu nnyo, kiyambako. Nafunamu ekyo ekyokuyiga, kuba kinnuma nnyo, nkubamu akafaananyi eno embeera gye mpitamu, ate n'omwana omulala mba nsobola oyisaamu omwana omulala owange nga simanyi, oluusi newe mba nga mmanyi naye nga nkola ki? Neebuzaabuza nga woolaba omukulu Big Papa waaneebuzaabuzaako. Ebigambo bye bisembayo? Ebigambo byange ebisembayo bimbuze, naye mpulira bubi nnyo omuntu yenna ali eyo ng'asobola okuntuusa ku muganda wa taata wange oba jjajja oba ani, nsaba buyambi bwabuntuuseeko. Yes. Byebyo, bye.